Neebaza Katonda akuwadde omukisa bwakuleseewo ng'okyassa omuko ogw'obulamu. Ndi musanyufu nnyo kubanga olaba ebigambo bino ate n'obigabanako n'omuntu omulala buli lunaku. Mukama akuwe nnyo omukisa. Tomanya okuyita mu kugabana ebigambo bino osobola okulokola omwoyo ogumu, okusobola okuwona ebizibu n'emitawaana gy'aba ayitamu. Mu kitabo kya Zabbuli ey'ekikumi 21 olunyiriri olw'omunaana agamba nti Mukama anaakukuumanga amagenda go n'amadda okuva leero n'okutuusa emirembe gyonna. Njogera ku bukuumi bwa Katonda olunaku olwaleero kubanga mmanyi nti buli muntu abwetaaga. Etutambulira yonna waliwo emitawaana. Mu maka gye tusula waliyo ebizibu. Mu bantu b'otambuliramu ne bolowooza nti mikwano gyo mulimu abatakwagaliza. Mu nteekateeka z'abantu bangi gy'otali, bangi bateekateeka kutuusaako bulabe. Ekiro n'emisana waliwo abantu abaluubirira okuggyawo obulamu bwo. Waliwo abaluubirira okukola ekibi abaana bo. Waliwo abaluubirira okulumya obulamu bwo. Ne bolowooza nti bakuli kumpi nnyo, oluusi si bwe kityo bwe kiba. Naye nze essaala yange y'essaala eri mu Zabbuli 21 olunyiriri olw'omunaana. Mukama anaakukuumanga amagenda go n'amadda. Obukuumi bwa Katonda bwe bukuumi obusinga okubeera obukulu. Abalala basobola okwesiga embalaasi, abalala basobola okwesiga endogoyi, abalala basobola okwesiga amagaali. Bayinza okwesiga ebibeetoolodde ng'obukuumi bwabwe, naye byonna temuli kantu. Naye obukuumi Katonda bw'atuwa bwe bukuumi obw'enkomeredde obutanyenyezeka. Mukama ateeka obukuumi ku abo abamutya. Mukama ateeka obukuumi ku abo abamanyi nti ye Katonda ayinza byonna. Mukama ajja kwetolooza obukuumi newankubadde ng'okusoomoozebwa kw'amaanyi okukulembedde. Mukama ajja kwetolooza obukuumi newankubadde nga bangi abakwetoolodde tebakwagala. Mukama ajja kwetolooza obukuumi newankubadde nga mu mbeera mw'oli nzibu. Nina essaala Mukama ateeka obukuumi ku bulamu bwo olw'ebirwadde bino ebitambula mu nsi. Nina essaala Mukama ateeka obukuumi ku bulamu bwo buli lw'onaafulumanga mu nnyumba yo okutambula ogenda okukola emirimu. Nina essaala Mukama ateeka obukuumi ku by'obugagga byo bye walekanga naye mutotuukangayo abiteekeko omukono gwo ogukuuma. Nina essaala Mukama ateeka obukuumi ku mwami wo ateera okutambula okukola. Nina essaala Mukama ateeka obukuumi ku baana bo abayinza okuba nga bali wala okuva ne wooli mu ssaawa eno. Kyava agambye nti Mukama anakukuumanga buli lw'onaafulumanga ne bw'onaayingiranga. Obukuumi obwo bwesigenga, obukuumi obwo bunywereremu, era otegeere nti businga obukuumi bwonna obwali buweereddwa omwana w'omuntu. Kyava agambye nti obukuumi obwo si bwa kiseera buseera, naye okuva leero n'okutuusa emirembe gyonna Mukama anaakuteekangako obukuumi bwe. Nsaba weesigenga obukuumi bwa Katonda. Nsaba obusabenga buli nkya n'eggulo. Nsaba okkirizenga nti bukwetolodde era weebuli. Era nsaba otegeere nti Katonda waffe yeeyamye okukuumanga mu ngendo zo zonna, ku makya n'eggulo, okuva leero okutuusa emirembe gyonna. Nsaba Mukama akuwe omukisa nga weesiga obukuumi bwe bulijjo. Mukama abeere naawe.